Omukazi ono abadde akola gwa kutunda buugi mu ddwaliro e Mulago. Naye olwaleero lw'ekitegeerekese nti abadde takoma ku kuguza abalwadde byakulya kyokka, wabula olumu abadde yeeyita musawo mu ddwaliro lino bwatyo n'ajja ku balwadde ssente. Nga bagenda eri abakyala gye bazaalira, abalinza okubasiibula badde waka, ng'agamba mumuleete obusente twangirize kati mugenda kulwawo wano bano tebaliwo ng'abalimba. Kati nga bambi bano basasula. Talks to the sister, they trace 45, picks the money, then he goes to the sister. Goes to the sister and then the sister writes. Ono yakwatibwa ku lunaku lwa sabbiiti olwakayita era yasangibwa n'ekitabo ky'eddwaliro ekyali siiti ezikozesebwa okusiibula abalwadde. Abadde akozeemu ssente ze eziwera bw'obalamu empapula z'abadde akozesezzaako. Ono musimba z'empapula nga 5-6, emitwalo nga 3. Bajja ku 5-5. Omukazi ono aliko ne nansomo mu ddwaliro lino gwalumirizza okubanga gwabadde akola naye obufere buno. Ono omusawo yali akoze ekiro kikeesa ku Lwokusande. Kandi omusawo yasasobola kumanyamanya ge. Nasi gwe yali abba naye n'atuddukako. Ono we yayogerera amannya ge ng'oli addusi. Tukyamunoonya ayogedde n'abalala nabo tujja bakwata. Eddwaliro lino likyali mu kabbinkano ka kulwanyisa mize nga gino egirifumbekeddemu, wabula nga kirabika olugendo lukyali luwanvu kuba buli olukya ate waggwaawo ebintu ebipya. Hatima Nalugwa Sekaya, NTV, akawungeezi.